Webuze. Ntichikanga bacheche chiri very sweet chikuwa obudo kwete kateka mungeri ye mpolo furumemu mmoto kogalolu jidene olioko duke. Gwesoka webuze. Bono butemu obuze bubera omu guanga nga guama sasi nga gakolewa mmoto kabasoka kutaba deliver kubo mtemu alino obudde lwachi yono tebamuta. Gwesoka webuze. Ntibwali buwanvu kwenkana kyo kuva ku geti ya echuli ne motoka wewe ya parking era yali emergency cheyo yabaletera ku parking motoka basoke bajimalirize nga bala batasobola kutuuka wake motoka nga tewa kakumpi already bali batuse gwesoka webuze mutemu wanaba chama roku ba target alina gani mu driver's seat na kwa masasi nga tey driver ya dusedda waswa mwali mulabanga driver wa echuli ne waswa ye musajje yakozesebwa okutta ekyuli obubonero bwonna bulaga yenze yekolera itongwa njagala okusooka okwetondera abawagizi ba jjajja ekyuli mu nsonyiwa okubazza mumiranga naye waliwo ekintu kye mwabuusa amaaso okuva ekyuli lwe yafa waswa yabulira wa waswa yadda wa waswa yaziika ekyuli kubanga bonna aba kamera abaaliyo be bantu isima be yali atambuliramu be bantu isima be yali akoleramu kitegeeza baali bamanyidde ddala bulungi dereva wa ekyuli nti yali ani waswa naye bwe walabako waswa mu kamera mu kuziika yaddo wa mawulire yadde YouTuber waddo wa TV yaddo wawa n'atatunusaako mu kamera ku isima ne bagamba ono yabadde dereva wa ekyuli abasoma kubuke denga isima weddo okuziikibwa bamusoma wa mande kubaya ziikibwa ku Sunday mu bifaananyi babalaga babalaga konti dereva wa ekyuli wona ali mukulaajana dereva wa ekyuli wona ali mukwazirana nga bakakanamu abaali batawangala na ekyuli 24/7 ngolwedde baali bamaze ne wiiki namba nga tebasisinkana bakasuku bakaye ba mirundi junior ba nimo naba YouTubers abenja ulo ne ba bloggers abenja ulo ba DJ Chigozi ne kuluba kulusumu muzata ba nimo na abali balina akakwato bakakwano konna kuyisima wadenga bali tebasiba naye kamera zabalaga mu kuziika ba bebe kulu nga balaga obunyika vo bwekitalo nnyo nga balaga bali mukunyolwa okwekitalo nnyo abange dereva teyaziika mukamawe baba yazika baba tulaga konti wuno dereva wa ekyuli ekyuli ya famasasi nga mu motoka omwo mwalimu omuntu omulala abange abogezi b'oku mikolo bayanjula ku dereva wa isima nti imuka ko bantu bakulabe bambi oyo mwana yerere yerere nebirala lwaki okuva lwe twazika ekyuli oba lwaki okuva lwe babika ekyuli omwana oyo yabula omulundi gumu omwana yali ku mission yagwa omwana eva ali wala nnyo obanga bamukumidde mu kifo ekyobuvunaanyizibwa obanga bamufulumya ddane gwanga okumwewaza bannamawulire kubanga obutemu bwonna obw'emmundu obuzze bubeerangawo mu ggwanga investigation is zero tetingira kwaba babeera basigaddewo abange dereva wa jjajja ekyuli mwali mulabyeko nti investigation ezokufa kwa ekyuli zirotetingira kujje kubanga ye mujulizi yekka ye meyini mujulizi mu musango gwa isima jjajja ekyuli mwali muwuliddeko nti bamukunya mbuza mwali muwuliddeko nti bamukunya ono teyali dereva mudereva ono yeyanyiga ekyuli ngenda kutwala process baiki by process obutemu obulala bwonna obujja bubeerawo bwamasasi bwonna obw'emmundu mutera okuwulira ng'abatuuze banaratinga eri abamawulire waliwo abasajja abatategerekese betwalayo emisana nga beetalira muno nga beetalira muno ne tugamba nti alefe abatuuze ba muno bonna tubamanyi ayinza okuba mutuuze mupya wadde feesi mpya naye ayinza okuba mupangisa mupya naye munnange oluvannyuma lw'amasasi okugwa okuvuga n'obwongo ne butuzaayo obo oluvannyuma lwamutuuse munnaffe okuttibwa obwongo ne butusaayo kubatuuse abaasirye beetalire wuone ntabateekako nnyo muraka na birowoozo ekyo mwali mukiwuliddeko mu nfa ya ekyuli bannange waliwaddiwo booda etuyiseko emisinde bwe swi oluvannyuma lw'ebintu okubwatuka tugenda okuwulira nti isima bamusine tugamba wooye booda eno mwali mubiwuliddeko enfa ya isima teyaliimu balindirizi tewaaliwo balinze isima tewaaliwo booda tewaaliwo ki ate enfa ya isima ekulaga nti baakozesa pisito okumutta teyali AK-47 kubanga AK-47 weekuba mmanyiwo n'obuzito bwayo mbumanyi nebyesobola okudamaginga mbimanyi
Eno yali pistol ya close range. Ani ya siba ni pistol. Bono kutemu obu zebu baba kozesa pistol. Lwacha ono ba mutisa pistol. Chitegeza, ndi ono ya siba na inga nasuwa siba na mundu mnene. Na inga ya kwe saka sambi wa mchi watu. Kude kuchemoto wakujibu ukamu na wakujifuru mamu. Waliwe nje ulo, wakati wakufuru mamu motoka, na wakubuka mamu motoka. Empaki nga ye motoka ya isi majaja ichuli ye kulaganti tewari wachikanga wanechi. Emotoka ye kulaganti ya limu double indicator. Emotoka ye kulaganti ya jifuru mamu mubuka kamuobu nji nga teri chimugoba na asobola na wakugaruluji. Fenatu chimanyinte moto kwa umuntu ajifurumamu. Afurumamu na kuguru kwa kono kwa asosewe. Kuna ukuli nyakurachi kumoto kia ya gie. Mbwamaru wakufurumi yo kuguru kwa kono. Deni na afurumi yo kwa dio. Na agaziwa mukatono. Na galo uje chitegezanti abadeno ubude. Senji kanga wawechigwa moto kateba furumamu mfurumi. Babu kamu mbuke chiwala zima note benta. Botu nulile moto kaya isi majaja ichuli. Bafurumamu mfurumi. Babu kamu mbuke. Omuntu abuse mu motoka nga masasi gamaze okuvuga. Ofuna obuvumu. Ofuna obudde. Obugalo oluggi. That's why nakugambye kino kikanga bakyali so sweet. Kyakuwa obudde. Kyakuwa obudde. Kyakuwa okweteekateeka. Kyakuwa obukakamu n'okufuluma n'oggala oluggi. N'ofulumya okugulu kwa kkono. N'ofulumya okwa ddyo n'ogazi wamu n'oggala oluggi. Then n'olyoka otta ebintu emisinde. Kye kikanga bakyali sweet. So. Mafena tuchimenti mchikanga wa. Buofuno mukisogu furuma no teventa. Nobu jitoru gala kubane mmotoka. Obuka mumbuko. Omuntu obuka mmotoka. Tewaba o waze tunula mabiga. Kugala ruji. Na yona ya kulaga. Ya funo obude. Obutunule mabiga. Nagalo ruji naduka. Chokamu kumalu okuduka. Ngachimanyi dedala bulunyi. Nti obute mubo nobu zebu beiranga umu gwanga. Badereva iba soko kuta. Na hii yafunye umukisa. Nasi matuka, nasoboro kweta kuruza kumulabe na agenda. Na yate, ya kula ganti after 5 minutes or 3 minutes, ya koma huko crime scene. Tubu uza baba ya disibili ya niobufumo ya buja wa. Obu koma huko crime scene, webatidemu kama we. Ngate, abakosa abala baba, tani bakama baba, yafunye umukisa. Nga wali wono umana we Dubai, ubayani, ubayi balista, simanyo balista. Balista. Naye ya uli ya buli zinti ya fude guwa bada ino kusinkana na dukira uu. Na yone ya bada siba na ya bela na ya sima tuso kuti wa after 5 minutes akomye uu. Obuvumu obu wabudja uu obukoma uu kukuraimu sini. Ateno obu obu gira keri ya bantu mkuzika. Oba sina chini nota zika na kuzika kubela sika kasula wa zika. Obuvumu obu. Wabuja wabu kuma huku crime scene webatido mudunga na wabado cha sofira huku baba labo naba afira huku baba afira mungeri yeju. Na yate nobulu wabu gira mkuzika sina chindi wabu zika. Nobulu wabu gira lako mawulile. Nobulu wabu gira lako uwa chinondo chitegezachi. Omuyayi ye yanyiga isi majaja ichuli. Kumanga angulaze, tewali batuza weba gambi, landa batuza wana nategele, pichi ya koze wadu, wana batuza weba tinewe weba tinewe, wana bagenze weba tinewe. Tebili wabiyo na, bikula gabiyo na, nte yata ichuli ya lina ye mumo, mumotoka. Katugende kuchoku parking ye mumotoka. Obuwanvu, oba mitazi, okufa kugeti ya jaja isi masema yiri. Ne wano webuamu tiranganda babuari kumpi nyo. Atenge mbotoke kula gayo ya liye paki nze. Owange. Emergency chair ya letera waswa okupakinga emotoka. Aleme kulinda batuke waka. Katugambe gwali musulo. Abange mite zari zibulao zari tezimusoboze sakukuma musulo. Aka wagone katayabika na agwea nafuke waka. Katugambe gwali mupira nga gutagademu. Abange miteze zari zisigaddeyo zari tezibasoboze sakutuka waka kubanga mite zari zisigadde ntono nnyo kati nkutukira ku kinyesi. Ebintu bya nabiraga nti omuyaayo ono alika agamba isima muka gwe mpira gwe sigutegeera bulungi guzina azina na furuma
mungeri eri smart na garo oruggi ne yetolola tewerabira nti yisima ichuli yali awerereza ku simu kitegeeza obudde bwe obusingo bebiseera byebisinga yali abeera ku simu nga nange bwembeera ku simu nga ne kaye bw'abeera ku simu nga n'omulala bw'abeera ku simu kubanga obuweereza bwaffe butera kuyitira ku simu yisima yali ku simu omuyayi n'amukuba anya weya amasasi ga pisto lwaki nga yisa aga pisto emmundu ya AK-47 we damage nga mmanyiwo n'obulabe bwayo mbumanyi n'enjasa gyeyasa endabirwamu yanjawulo ku ngeri ya pisto era mwetegereze endabirwamu y'omumaaso ku mmotoka y'omugenzi Jaja I. Wetegereze negebaakuba mu mmotoka ya Kaweesi ojja kulaba enjawulo ya AK-47 ow'emmundu ennene n'enjawulo ya pisto isima omuyayi yamukwata n'aweya n'amukuba essasi lyatetegekedde mu liiso erya kkono. Omuyayi yakuba Jaja I essasi mu liiso erya kkono nga liryanaweya kubanga singa isima yali atunula yali erwanyeko azini mu ngeri y'okugezaako okudduka kubanga n'aganaafa bagatemera essubi. Kakati omuntu ng'oli akutunuzaamu emmundu ng'ayise eno ku co-driver's seat oyagala okudduka ng'ogenda ewaaki ewa dereva kati either isima essasi lyali mukutte ku nkoona lyali gaali mukutte mu mugongo oba gaali mukutte mu kiwato naye ekitegeeza nti baamusanga atudde bulungi baamukuba essasi ku liiso erya kkono ekitegeeza nti lye lisembye ku sayidi ye erya driving seat ekitegeeza nti baamukwata n'aweya era akulaga nti lye liiso lye yagwira kye bayita n'aweya so bwe bakuba essasi n'ogezaako okwerwanako oba n'ogezaako okudduka otera kugwira ku mukono guli gwe batakubye essasi. Mwe mukyegendereze ku Andrew Felix Kaweesi. Andrew Felix Kaweesi jukira emmotoka ezo ez'abakungu batuula eno ku kkono. Kati Andrew Felix Kaweesi baamukuba amasasi muno naye akulaga nti yadduka agenda eri era yagwira ku mukono guli afulumira eri. Naye ate ye ichuli akulaga yagwira ku mukono gwe baamukubirako. Kati ate dereva we n'aba mujega. Nateka mukano banakira babatya wewawo omulimu gwaggwa nete gwali wero plant wewawo gwaggwa nagamba madde mmotoka n'omuntu bamusi nze sifudde sikoze eki kangende nkube sasi ku driver's seat katugambe esasi eryo bali kuba okyalimu katugambe esasi eryo bali kuba okyalimu abatemu bonna abajja okutta abantu emmotoka bamimirira mamiriye tebibaamu bya target lino likulaga lyali lipime ta naye ate kyannaku nnyo nti nnyini kifo ekyo teyafunako yadde akasekere ku liiso teyafunako yadde sigida mu kyenyi teyafunako yadde empafu ku mukono naffe twebuuza mukulu waswa wasima tukooti essasi eryo kino nno kikulaga kiggwe munnayuganda munnange nti omuyayi ye yennyini bw'amala okutta Jaja I ateekamu banaakira batya agenda wali akubewo essasi naye twebuuza mutemu kyoyo ayonoona obudde okukuba ekifo ekikalu nga main target amaze okugimaliriza ng'ate gguredde odduse meini target yewedde ano yalonoona obudde ng'amaze okumaliza mission kubanga bw'omala okuba main target akaseera akaddako tukayita kanaayo kyani ono obudde yabuggyawa ng'amaze okufuna target obungi ennyo obukuba mu driver's seat obwo obudde bw'ataafuna nga tannakuba main target bwaba yali tannakuba main target ng'akulaga talina budde obudde yabuggyawo obwo ng'amaze okukuba main target obudde obwo abeera yabuggyawa ekirala baganda bange ne bannyinaze waliwo ekintu kye mulina okutunulamu omutemu bw'ajja okutta omuntu batera okubeera n'obudde ne bw'aba azze kulumba jeno nga tazze kulumba civilian
nga jaja ichuli. Nebwa aba ze kulumba jenero. Nga taze kulumba siviriani. Nga jaja ichuli. Omutemu abera n'obudde. Era okukakasa nti abera n'obudde. Oyo abera mu mmotoka abera mutendeke naye basooka kukuba ddereeva. Then ne balyoka badda ku ggwe. Ng'ate bakimanyi nti n'emmundu mweziri mu mmotoka. Naye ggwe weebuuze lwaki basooka kukuba ddereeva. Ng'ate bakimanyi ne main target alina emmundu asobola okubaddiza. Batwala obudde ne babala omuzannyo gwabwe. Oli n'akasukira ddereeva empafu n'anywa kamuta. Then n'ajja ku main target. Ku mulundi guno kuyisima yechuli. Atalina yadde akabundu. Atalina yadde akasali civilian. Ye baamutya nnyo gwe baasookerako ne baga dereva tunamulaba amadda. Era dereva munnange ye n'amasuka n'adduka. N'amasuka n'akola ki? N'agenda kakati. Yakubira omuyaye mu close range. Ne mundu ya bastola. Namara nagenda maso gemoto kamuwaidi nakuba ko wa naye mulujirwe nenga tiwali mulala ya taichuli oyo nnini gwe bakozesa era yali chemu kulamu gwa ichuli chechibuzo yee nnini yakuba ichuli era tubuza bwacho kuva ichuli we yafa yabula talabikira nko mauli talabikira nko ku YouTube kana bikira ngoko TV ne mu bifananyi byabazi kabatulaganga bambi mukano gwa ichuli sala henza naye uno mukano gwa ichuli kasuku kukuwa zabanga naye uno bambi bakezi bonna balumiddwa nnyo ichuli yedereva wete yaluma bosi dereva te yali kyakom kifananyi dereva wete yazika waliwo ekintu kye mubusa amaso wa Uganda banna. Waliwe chintu, chetuli mkubusa amaso na Uganda. Omwano ye ya kuba ichuli ya masasi. Omwano ye ya taichuli. Atencha, mulinde vinji vengendo kuleta. Lero kankome wano mpati soka.